Abazigu ab'Bemundu abatannaba kutegeka gye bavudde Balumbye supermarket kabuusu mu ggombolola e Lubaga mu kiro ekikeesezza leero bakubye omukuumi amasasi agamutiddewo ne wabulawo n'emmundu ye era omusasi waffe Sherifu Lukenge kalutuviire ku ntono. Obulumbaganyi buno bubaddewo mu kiro ekikeesezza olunaku olwaleero era ng'abakozi mu supermarket eno eya Flower Super Shoppers babadde bakakalabya emirimu gyabwe. Abazigu bano batuuse basindirira omukuumi ebyasi era ono bamutute mu ddwaliro ng'asigaddeko kikuba mukono. Bwe batyo abakozi bwe kukubira poliisi eya Old Kampala etuuse mu budde nga ne gye buli eno poliisi ekyaliwo n'amagye bakyanoonyereza ku butemu obukoleddwa ekiro ekikeseza onako olwaleero. Wabula ng'abakuumi abasekyuliko abamu abakedde okukakalabya emirimu gyabo nabo babitegedde leero nti munnaabwe yabadde akuuma ekiro yasindiriddwa ebyasi. Ebikolwa nga bino eby'okubba emmundu byeyongedde nnyo ensangi zino nga ne gye buvuddeko emabegakaawo mu bitundu ebyerusaze mu ggombolola y'emu ey'e Lubaga. Abazigu baalumba essundiro ly'amafuta erya Nesta bwe batyo ne basindirira omukuumi w'ekifo ekyo ebyasi era n'emmundu ne bakuliita nayo nga ne mu bitundu eby'emasalafu wakaita sabiti bbiri ng'abazigu balumbye kabbanka era ne bakuliita n'emmundu ku lwakinana munaana akatonyeze munaana y'obujjajja lwasa mayinja. Nze Munnabuddu Lukenge Sherifu wa Nekabuusu mu ggombolola y'e Lubaga. Saba minister wa Uganda omukyala Robina Nabbanja musafiri akangudde ku ddoboozi alagidde ekitongole kya KCCA ekikulembera ekiwa Kampala okomye okutulugunya bannakampala n'okusingira ddala abakwatibwa nga batembeeya ebyamaguzi ku nguudo z'ekibuga. Nabbanja abadde asisinkanye bannakampala mu kisaawe kya Old Kampala bassente b'ebyalo mu Central Division bwe basinzidde ne bamulombojjera ebizibu akafukunya bannakampala ebibaluma ebituusizza ekibiina ekiri mu buyinza ekya NRM okugweseza ddala obuwagizi mu kibuga nga mu byomu emuli n'ekyabasirikale ba KCCA okukubanga abatembeeyi n'okubayisa obubi. Nabbanja asinzidde wano n'alagira executive director wa KCCA Dorothy Kisaka n'omumyuka we Luyimbazi okukoma ku basirikale baabwe ate era abatembeeyi abakwatibwa nti batwalibwe mu katale k'ewa Kisaka gye baba bakolera. Saba minister akyomedde nnyo abayisa pulaani z'ebizimbe mu Kampala abasooka okusaba abantu ekyojja mu miro nti bano balabe baggwanga bennyini abalemesezza enkulaakulana nti be basize nti bano beekaabire kubanga omukono ogw'amateeka gugenda kubakwatako. Okufuna approval ya plan olina okubanga weesibye emirimu olina ssente nyingi obwo obubbi obufundukidde mu ofiisi zaffe twagala kuziyingira butulabe era njagala okugamba bannayuganda benna abazimba kubanga omuntu okwekuŋŋaanya n'ofuna ssente n'ogula poloti mu Kampala wano ey'obuwana n'omala okugula poloti n'ogamba nti njagala pulaani okuzimba. Minisita wa Kampala Hajjat Minisita Kabanda agumiza bannakampala nti ebizibu byabwe byakolwako. Naye mutuyambye mutya abayaye bonna this time twagadde tukomewo nga bukyali batuwulire ebizibu byabwe nga mbiwulidde era mu byo bagambye KCCA ebakuba emiggo enforcement bagyogeddeko sente za gavumenti zeewa abantu tebazifuna so tugenda kuddayo tulabe nga tutambuza enjiri eyo tulabe nga tukoshininga tubuuza lwaki bana tebafuna sente zaabwe.
Mukusoka abantu bano kudde ebibaluma ntoko omuli ekyobutali butebenkevu mu Kampala tine polisi bagikwasa abamenywa amateeka ebayimbula nti ate n'ensimbi gavumenti zeeteekawo okulaakulanya abantu ba bulijjo ab'e Kampala tebazirabako. Naye mutuyambye mutya abayaye bonna bafuwenjaga misala kyere mutuyambye mutya abantu bakaba naye njagala kumusa Officer, awanja gidabantu bongero kuwagira emirimu gy'ekkanisa ne project ez'enjawulo ez'okubuulira enjiri abantu baleme okugirekera abakulembeze b'ekkanisa bokka. Bino omulabirizi Tuwalira abyogedde asimbula emisinde mbunabyala enkyalero egyateekeddwa obulabirizi bw'ennamirembe nga gyetabiddwako abantu abasusse 15 mu nteekateeka y'okusonda ensimbi ez'okumaliza ekizimbe ekiyitibwa Mission House. Tuwalira agambye nti Uganda w'etuuse yeetaaga amaanyi agawamu okwegayirira omutonzi okukyusa embeera bannayuganda gye balimu. Abalala bayinza okuba nga tebali ku kyoliko era bo bayinza okulaba nga ggwe abataataaganya nga tudduka nga tutambula twegendereze bonna tebali ku lwaffe. Ne kemera bwe baali nga bazimba bugwe wa Yerusalemu ne bakola omulimu bugwe yenna n'agattibwa wamu naye mulimu ebigambo bigamba nti kubanga abantu basayo omwoyo ku mulimu. Emisinde gino munnamagye omulera munnamateeka Dr. Alex Bashasha yagikulembedde mu gw'omuddusi w'enjawulo okulemberamu abantu bakatonda okusonda ensimbi obukadde 13. Gino gye gimu ku nteekateeka ezikoleddwa okukuŋŋaanya ensimbi era giberekedde okusaba okw'enjawulo okwasooka okutegekebwa mu lutikko y'emu omwasondera ensimbi obukadde obwasoba mu 10. Minisita w'ebyemizannyo n'okwewummuza mubakaka ba Buganda oweekitiibwa Henry Moses Kabembe Kiberu ayongedde okukinoganya nti obakaka bwa Buganda bwakongera okukolera wamu n'ekibiina ekifuga omupiira mu ggwanga ekya FUFA okusobola okutumbula omuzannyo gw'omupiira n'okulaakulanya ebitone. Oweekitiibwa Sekabembe yabadde aggalawo ttabamiruka w'ekibiina ekifuga omupiira mu Buganda ekya Buganda Regional Football Association ku Jobia Hotel e Mukono. Oweekitiibwa Sekabembe alaze obwetaavu buli mu kusoma naddala bannabyamizannyo basobole okuguka ate mu biseera by'okunyuka omupiira abeeko ne kye bakola n'akubiriza abantu okutaliza ebisaayo byonna gye biri okusobola okukuza omuzannyo gw'omupiira. Ng'obwakabaka bulijjo tuze tukkaatiriza ekintu kimu nti ffe tetuvuganya na federation naye tukwatagana federation okusobola okukuza okuzimba okutaasa n'okukuuma omuzannyo guno gw'omupiira era enkolagana yaffe obwakabaka ne region yene eya Buganda naye okusingirira ne federation yennyini waggulu ebadde nungi nga mukimanyi nti batuwa abakomonsi bafirimbi batuwa emisomo emingiko mu nteekateeka n'okuza omupiira batuwa obukugu obw'enjawulo era tukolagana mu bintu. Omukungu Samuel Mpima watula kakiiko ka FUFA kukuntika agambye nti mu nteekateeka zaabwe mulimu n'okugoberera ennyo abasambi b'omupiira ab'omu masaza ga Buganda kubanga amasaza gano gayambye nnyo mu kusitula omupiira mu ggwanga. Emu ku mikutu gye tutaddewo nga mu assembly ya Buganda region nti ku basambi 10 abagenda mu kampu ya province ya Buganda 6 bateekwa okuba nga bava mu masaza kubanga tuba tubalondoola omusambi ow'ebuddu omusambi ow'ekyaggwe omusambi ow'essingo aga amasaza agavuddemu abasambi abo gajja kugoberera abasambi abo kubanga twongera ku fan base naye ensonga nkulu nnyo nti omupiira ogugoba olina fan base tukubiriza ffenna oba oli mukulembeze wa mpiira journalist oba oli muntu wa bulijjo naye ng'ova mu mupiira tubeere ba ambasada eri abantu abo bonna. Wakati mu ttabamiruka ono ssentebe wa Kyetume FC Robin Mubiru yeekubiridde enduliri y'aba Buganda region nti bamuyambe club yeesonyiwe wabula omukungu wa FUFA Rogers Mulindwa yakamutemye nti FUFA tekyayinza kujjulula kirowoozo ekyo kubanga nti Kyetume FC yalimu okutuukiriza ebisaanyizo. Ne bw'obeera olina ofiisi naye ng'ate tolina musambi agenda kusamba kitegeeza oba teweetegesa kimala. N'ekyo mu mutima gw'omupiira mwetwasalirawo tekyetumeddeyo yeetereze. Nze nkyalowooza nti omwaka gumu oba emyaka ebiri
ketu mechaso ulo kudanga yeterezeza. Mumbali deno, Buganda Region Yais, Mumataba Mirukoyo, Buganda Region Yaisitse mbalira ya bukadde 2010 eyomwaka 2022-2023. Manya obuvuno obuddo obw'eddemberyo tonyigirizibwa dembelyo eryobwebanga dembelyo okuwandiika ebbaluwa esaba okuva ku mulimu nga munnamateeka Judy Mbabali bw'annyonnyola. Singa oli mukozi ng'omukozesa amaze emyezi egisukka mu ebiri nga takusasula ssente ze ez'omusaala ng'ate tayina nsonga nnungamu gy'akuwadde lwaki takusasula ate nga tayagala ove ku mulimu akusibiddeawo, etteeka likukkiriza okumuwandiikira ebbaluwa eva ku mulimu gye tuyita resignation letter ng'omutegeeza nti omulimu nguvuddeko kubanga mangi emyezi gyange egisukka mu ebiri era tasobola kuvunaana kubeera nti wamuwadde notisi emala ng'ova ku mulimu. Aba alina okukkiriza kubanga ye yennyini aba yalemeddwa okusasula essente zo ezisukka mu myezi ebiri egy'omusaala. Kikakasiddwa nti abantu bana be bakafiira mu Mataba n'okubumuluka kw'ettaka mu disitulikiti y'e Bulambuli olw'enkuba bikoce ekyatokomoka mu bitundu ebyo ng'olunaku lw'eggulo abaayo basigadde banyenyeza mutwe nga mbuzi. Enkuba eno yatonyedde ssaawa kumpi ttaano okuva mu ttuntu ekyavuddeko omugga siimu okubooga amazzi ne gatandika okusaasaanira ebyalo. Abantu basuba mu 1,755 bakoseddwa mu njegeeno ng'amaka 1,355 gonna gayisiddwa bubi n'ebizimbe birala bingi nnyo gatako emmere n'ebisolo byakoseddwa. Irene Nakasito omwogezi w'ekitongole ekidduukiriza ekya Uganda Red Cross Society agambye nti abantu tubukeredde ero ng'abantu banakikakasiddwa tibafiiridde mu mbeera eno. Bino yawaddewo mu ggombolo okuliye Bumasobo, Simu, Pondo, ne Butandiga, Mubendo bendu yosuzi Masaba. Nakasita agambi in Red Cross na batu uze kakano, bazimu muyigo nga bayi kule bitakataka, okuzulobe ichali ya chasa, nokuno nye mirambo. Bino bijide mchisida nga abantu wakuno kiza 22 Abafilidde Mumataba, nokubumuluka kw'ettaka mu district ye Kasese, songa abantu wala 2 mbana, na Abafilidde Mumataba agali mu district ye Mbale je buvuddeko. Banabya butonde bagamba nti embeera eno ekyasubira okweyongera olw'enkuba namuti ku ekyatonya. Kino wabula gavumenti ng'eyita musaba minisita Nabbanja egamba nti abantu abamu newankubadde babalabula dda ku mbeera eyejja bangi beesisiggiriza. Saba minisita agamba nti gavumenti kaakano ekozesezza amaanyi okusengula abantu abamu wabula abanaasengulwa si baakudda mu bifo ebyo gye bajjiddwa. Olukiiko olukuwa okulambula enkola y'emirimu ku mutendera gw'amasaza wano mu Bwakabaka bwa Buganda enkyaleero luzzeemu nate okukakala by'omulimu ogwo. Olwaleero olukiiko luno lwakutalaaga amasaza okuli Butambala, Gomba, Kabula ne Ssese. Mu nkola eno akakiiko keetegereza enkola y'emirimu nga katambulira ku nnyingo y'obwerufu n'obuyiiya. Mu ngeri emu olukiiko lutunuulira pulojekiti eziba zitandikiddwawo n'endabirira yaazo n'obuyiiya obubabooleseddwa mu ssaza eryo. Ssentebe w'olukiiko luno omukungu Godfrey Male Busuulwa ku bye baakazuula agambye nti basanze ng'enkola y'emirimu ekyuse nnyo ku mitendera gyonna, enkuuma y'ebiwandiiko, enkola ya pulojekiti eyongeddwamu amaanyi, obuyiiya bweyongedde so nga n'enkozesa ya tekinologiya ow'omulembe guno nayo yeeyongedde okulinnya. Abantu ba Ssaabasajja bajjumbidde enteekateeka eno era kati bw'otuuka ku masaza ne ku magombolola gwamu bwewuunya. Enteekateeka zikoleddwa bulungi, embuga z'amasaza bw'okyama ziweesa ekitiibwa, empya zikoleddwa bulungi, woofiisi ziteekeddwateekeddwa bulungi, ebiwandiiko byonna biteekeddwa bulungi, buli kiwandiiko ky'obuuza weekiri era ng'abantu ba Kabaka nabo bayambiddwa okusembereza obuweereza ku masaza gye bali n'ebitundu gye bali. Bannampala basiba mu zi woofiisi bakola omulimu gw'amaanyi kubanga basiibira budde olunaku olulamba nti bw'ogenda ku ssaza osangayo omuntu akwanyiriza era gw'obuuza. Enteekateeka yonna ekulaakulanya amasaza ga Buganda wamma ddala etambudde bulungi. Mu masaza agamu wakyaliyo bannakigwanyiza abakyeremeza mu bintu by'omutanda so nga wamu ababiriko babiyita byabwe nga n'awalala bawulira ne babizzaayo waabeene.
Abami basabasajja enkola eno gyetuuse basiimye nnyo omutanda nti kuba ebazibudde amaaso era kati bakola emirimu bwerufu wamu n'okulengera gye balaga. Nze Jude Muleke Pokido, omwami atwalisa za Buddu. Ndi musanyufu nnyo olw'enteekateeka eyateekebwawo okututeerawo olukiiko olutuyambako okutereeza emirimu mu masaza. Abamasaza bangi bayinza okulowooza nti okukuba kusala mpaka, naye olukiiko olwo lwabadde Buddu nga lukulembeddwamu omwami Male Busuulwa n'aba kamishona okuva mu local government, lwatuyambye nnyo okututereeza awe tubadde tuwabye entereeza y'ebiwandiiko okulaba nga projects zonna ezikolebwa ku ssaza zikolebwa mu bwerufu. Ssaabasajja Kabaka yakwasa ekirabo omuwanguzi w'empaka zino ku mukolo ogwakuzibwa ku lunaku lwa gavumenti ez'ebitundu. Ssaabasajja Kabaka yakwasa ekirabo omuwanguzi w'empaka zino ku mukolo ogukuzibwa ku lunaku lwa gavumenti ez'ebitundu olukwatibwa mu Buganda era ng'emikolo gibeera mu ssaza eryo eribaliwangudde. Amasaza agakawangula empaka zino mwe muli Kyaddondo, Busiro ne Kyaggwe. Ku mulundi guno okuvuganya kukyali kw'amaanyi nnyo mu masaza gonna 18. Ebyokwenda binywezeddwa Entebe ng'ekibiina ekigatta bannamateeka ekya Uganda Law Society kiteekateeka okulonda obukulembeze bwakyo enkyaleero. Okutunka okw'amaanyi kuli wakati w'abantu 6 naye nga abasinga obungi abeesimbyewo banenyeza obukulembeze obubaddewo olw'okuba nti tebufuddeeyo okulwanirira bannamateeka nga bakwatibwa mu ngeri etaweesa kitiibwa. Munnamateeka Kasim Sekalema era nga mmemba mu kibiina kino agambye nti okutwalira awamu bannamateeka si basanyufu n'engeri bannaabwe gye bazze nga bakwatibwamu nga bali ku mulimu gwabwe naddala abo abeera ku nsonga ezeekuusa ku by'obufuzi. Ensonga ezisinze okukwata kati manifesto z'abeesimbyewo bonna ziriko okulwanirira eddembe ly'abalooya naddala okusibwa oba okutulugunyizibwa nga bali ku mirimu gyabwe. Nga abasinga bagamba abalooya bakwatibwa, bangi bakwatibwa olw'okuba nga balina emisango egy'ettaka gye balimu oba emisango nga bawoleza bannabyabufuzi. Omuzannyi wa ttiimu y'eggwanga ey'omupiira ogw'ebigere Uganda Cranes Halid Lwaliwa mu butongole yeegasse ku kilabu ya Bregalnica eya North Macedonia. Halid Lwaliwa avudde mu Vipers ya Uganda Premier League gye yatandikira okusamba omupiira mu 2014 ng'ava ku ssomero lya St Mary's Kitende. Ono yeegasse ku Mutebi Siza Manzoki eyabadde yakaabulira kilabu eyo n'agenda e China, yadde ng'era amawulire galaga nti essaawa yonna n'omuzannyi Bobos Byaruhanga agenda Czech Republic. Halid Lwaliwa yabadde captain wa Vipers kyokka mu kiseera kino abakulu mu Vipers bamazidde okulangira Milton Kalisa ng'omusikawe. Lwaliwa yatandika okukyangira Uganda Cranes endiba mu 2019. Bannafaaga essaawa zino kangamalize mbufunze. Abazigu watannaba kutegereka Balumbye edduuka erya supermarket wali e Kabuusu mu ggombolola y'e Rubaga ne bakuba omukuumi amasasi ne babulawo n'emmundu mu kiro ekikeseza leero. Saba minisita wa Uganda Robina Nabbanja musafiri yakangudde ku ddoboozi alagidde ekitongole kya KCCA ekikulembera ekiwa Kampala okukomya okutulugunya banna Kampala n'okusingira ddala bakwatibwa nga batembeeya ebyamaguzi ku nguudo z'ekibuga. Kyagasiddwa nti abantu banaabe bakafiira mu Mataba n'okubumbuluka kw'ettaka mu disitulikiti y'e Bulambuli olw'enkuba bikucu efukumuka naddala eyatonnya akawungeezi k'eggulo. Ebyokwenda binywezeddwa Entebe nga ekibiina ekigatta bannamateeka ekya Uganda Law Society ekiteekateeka okulonda obukulembeze bwakyo obujja, wabula bannamateeka banenyezza ekibiina ekibadde obukulembeze obubaddewo mu kibiina ekyo olw'obutafa ku bannamateeka naddala engeri gye bakwatibwamu nga bawuza emisango gy'ebyobufuzi. Ge mawulire enkyaleero, mwebale nnyo okutuuliriza, agundegunde masomoogi.